mu mutima gwe omugabi omuyambi era omusaasizi Spice Diana nga abayimbi abalala bongera okuba nga bagwamu nga abayimbi bongera okuba nga babonaabona mu lockdown eno ebintu byongera okuba nga byefuukira ebizibu Spice Diana nga ye omukyala sente abadde ayinamu nabagamba ono gwe mulaba alina sente ennaku zino ennyingi amakampani mangi gamuyimiriddemu okuva ku gali amazige ge yazamugamanyi yaket Italtex bana bakola tairozi ropaleria yamu mpya ita neja dola na makampuni amala gaze gamuwa ebintu ekintu akikwasaganya aba aitero bamwa P36 ajirange neyo ebirala bingi okitegeera ono yemu kubakyala yagamba nti kuva that was her dream and her calling okusoka kubanga ayamba olwali addukiridde abalwadde ba sirimu mu Katanga ne ba orphans abantu bakateyamba bamulekwa abatalina mwasirizi mugundi eyo aina father gwakola ganda ye okuva e London amanyikiddwa nga Father Arnold Muwonge owekitongole bakiyita batya Kampala Network biki owekitongole ekyo kyebalimu juzi bagenda famiry ya Nandutu baalikawo mu kibuga mumakati fanije home gye bakyalamu leero bagenze mannaffe ab'e Katanga gy'asobodde okuba ng'agaba ebintu bya miliyoni 15 muno mulimu ebikozesebwa ebyawaka sukaali ebijanjala omunnyo mmere biki bisoboka nga bibayisa mu nnaku za COVID-19 so omuwala ono ayongera okuwakakasa nti ayongera okubalaga how celebrities are supposed to do how superstars nabagamba nti ono ali on fire ekikwatagana okubanga alinyisiza omuti nakyongedde yalina ba bodyguard yalina makampuni agamu endorsements yalina sente yalina chani tambulo buli kimu akiri ku Spice Diana so karona bahugulira okubonoza teri aligalawo ana le management of Roger na basigadde ekintu bakikuba lutali luno so Spice ndoza nabayimbi wala bayigire kuye naye ndoza bote bayina sente nabo bandiyagadde naye abayimbi wana bakopi bakondo nnyo tebagaba so Spice at least ko agabye afubye okuba nti abako wayimirira and ebintu byokundiza bino bintu byennyo agamba nti bintu bye I think very soon shall be hosting Spice Diana here atunyonyolemuko ku nsonga ezo ezitambula n'engeri gy'akolamu ebintu bye anyway nze wasemanuel